Okay, embozi za Kenzo zikomyewo eza Luminati. Kenzo akedde kumacha naddamu n'alabula banna Uganda bonna ku pages eza ba Luminati eziri ku Facebook. Agambe bwati ti ignore these thieves, please. That's not my account. I don't know anything about Illuminati. I'm a true Muslim. Kenzo agambe bannange walo page ebadelaga ebintu nge postinze ebifaanani bya Kenzo ngaakutte bandali za sente mpitirivu nnyo era ne bateekako nti oba yagala kubeera nga Kenzo obe ne sente kuba ku simu zino wammanga zibateekako ojoininge Illuminati Brotherhood osobole okubanga ekintu okifuna bulambirira. Kenzo n'alaalika n'abagamba baganda bange mbategeeza ebyo bye mulaba eyo page si yange. Mubere babufu, mubere begendereza, abasajja bano bajja kubabba. Abantu bangi babiddwa nnyo mu mboozi za Illuminati. Illuminati, it's a brotherhood, oba kibi, kabinja. Kye kali mu nsi, of course, brother, Illuminati exists. Naye tewali muntu amanyi kituufu kiri mu Illuminati, okuggyako abo abagirimu. Abasinga abogera ku Illuminati, we talk what we call the hearsay. Byetuwulirako ne byetusobako byafaayo byetumanyi naye tewali muntu ali awo gw'ogamba nti gundi ali mu Illuminati kuba abaliyo tebogera bikola ki bifaayo. So abantu bangi bababiddemu leta sente bweziti tukuwatisa Illuminati ogaggawale leta sente bweziti olw'okuwata Illuminati bagikuusa nnyo ku kabinja k'abantu abagagga abatutumufu mu nsi muno era owulira Illuminati etambulira nnyo mu bayimbi owulira etambulira nnyo mu bakulembeze bwe batyo Illuminati gye basinga okuba nga bagikonekitinga. Kati abantu olw'okuba desperate olw'okuba obwavu bungi mu nsi olw'okuba embeera yatabuka people are so desperate olimugamba nti munnange leeta obukadde busatu tukuteeka mu Illuminati oyose sente z'ofuna emikisa business zitandike olabe ekiddako abantu bangi bawaddeyo sente era abantu bangi babbiddwa era ku Facebook enamba mpitirivu nnyo bw'ogendako obo biraba simanyanga Illuminati Brotherhood obeere ng'ono okole bw'oti kati Kenzo bambi walo bali batambuliza ekifaananyi ekiku Kenzo ng'akutte sente nibaddamu ne bamukonekti nga mumbozi za Illuminati. Illuminati stories ku Kenzo zibaddewo nnyo for years nga kamiliyoni bwe yayinza okugenda mu nnyanja nga Kenzo bamutambulizako emboozi za Illuminati. Actually bazimwogeddeko emyaka gyonna gy'abadde sita. Olw'okuba of course Illuminati kye bagikuusirizaako kifaana Kenzo byali. Kenzo is a star, Kenzo has money, buli omu atuuseewo. Ate Illuminati bagikukuutiriza ku abo abalinamu ku ssente. That's how Illuminati we're targeting. So Kenzo abalaalise mwenna abawaayo sente nga mulowooza nti Illuminati gyeri oba nga mulowooza nti mugendagenda mu Illuminati mufunemu Kenzo abagambye mulimba n'okusaaga mukola ki musaaga mwandibadde mufokasinga ku mirimu bano babbi bagenda kubba sente zammwe mulaba ate ennaku. So bwe gutyo bwe guli abalaalise mwenna ebifaananyi byo biri mu kusaasaana eze namba z'essimu ze ziriko obunoozi waayo togamba nti twakulabudde so bwe kutyo bwe guli ze wasse Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.